Baniriza nnyo ku channel yange. So leero tugenda kubeera nga tukola jam nga tumukola mu ffene. Jam akolebwa mu fruits ez'enjawulo nga ennaanansi, emiyembe n'ebirala. So tumukwata ne tubeera nga ffene omusalamu mu pieces butonotono. Jam nti oba omukozi oba omuyina osobola okubeera nga omuteeka ku migaati, ku toppings ez'enjawulo eza dessert, ku plain yogurt, ku donut, ku cookies. So omusala bu pieces butonotono. Omakinga sure nti n'ekibala ky'okozesa kiri ripe nga tekiyengedde nnyo ate. N'omusalamu yenna nga n'obeera ng'omuteeka mu ntamu. So okubeera nga nteekamu ku sukaali. Jam ono alina okuba ng'alimu sukaali nti ne sukaali ayambako si kuwooma buwoomi, kubeera nga abeera sweet naye ayambako okubeera nti amukeepinga eringa nga preservative as well. Nkozesezza half y'ekikopo kino but sukaali osobola okubeera nga omukozesa okusinziira ku batya bw'omwagala, how sweet you want it. Newobeera omukozesa sukaali tokozesa ate mutono nnyo. Addingamu lemon juice, nkozesezza lemon emu, cinnamon oba budalasini owa powder. Tugenda kubeera nga tubiteekako on high heat tubeere nga tubitabulamu buli kaseera okulaba nti tebikwata wansi. Tuli mu kufumbira ku high heat, so making sure nti takwata wansi. Otabulamuko n'olekeraawo, n'otabulamuko n'olekeraawo. So reducing the heat. Already kati biri ku low. Nayongera buli luvannyuma lwa ddakiika tubeera nga tutabulamuko. Tuuse jam already agenda afoominga nti ffene yenayina atandise okubeera nga yeegoya bulungi nnyo. Osobola okulya nti budalasini awunya. So okubeera nga tufumba paka nga ffene yenayina yeekubye bulungi nnyo yenna n'abeera nga so kati already singako n'omanya n'owulira spices wataddemu z'amaze, olina kye weetaaga okwongeramu. Waba nga olina kye weetaaga okwongeramu n'obeera ng'okyongeramu. Twareduceriza jam ali ready. So kati tugenda kuba tukola ku kyokuba nti tumupackaginga oba okubaako engeri gye tumuterekamu n'asobola okuba ng'amala ebbanga eriwera ku myezi 3 paka ku myezi 6 ng'omuntu omuyina ng'omukozesaako mpola. So right now ali ready. Ofuna jugs z'ogenda okukozesa n'oziteeka mu mazzi okuba nti ozifumba to sanitize them. So kati oluvannyuma lw'eddakiika 10 n'obeera ng'ozigyamu n'otandika okuba ng'oteekamu jam. Tuteekamu paka okukoma wano then tumale tuzzeemu muli mazzi nga tetusaanikidde. Fumba bw'ati n'atukota okumala eddakiika nga 10. Then oluvannyuma tugenda kuba tumugyamu awo awole ng'ali ku sayidi awole bulungi. Ali ready bw'ati bw'afaanana. Tugenda kuba tumuleka awole then tujja kutandika omukozesa. Ono tujja kutandika awo okuba nga tumukozesa. Otandika okuba ng'omukozesa awo tomuleka bweru, omutereka mu fridge n'aba nga asobola okutwala ng'omwezi gumu ku myezi 2 eyo gw'oba otadde mu fridge. Then ono omulala gw'oba ositowarinze okumala akabanga akawera aba asobola okugenda paka myezi 6 mwaka gumu. Yeah. Thanks for watching.
Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share this video.